kale lero njagala tukubaganyeko kubirowozo kwabyo ebibadde mu wiki nga situnulide episode chi situnulide episode chi kicha kisinzo kusanyusa mu wiki yonna je tukubya amabega kuba bingi nnyo ebibadde mu atera na kiki ekisinze okukunyiza ogenda kuba mbulira gwe kululwo nti mbutufu nze kano kapati a kokankolera kansanyusa atero ngambe nti munanga atenze kano te kansanyusa mu yadde era kampisa si bulungi nga mu kyeno mbadde mu ebintu bingi mubadde mmandera okubeera nga alumbi amaka ga Dagalasi nafulumya William kabi ku kabi era Dagalasi wasigalidde nga mu butufu awunikiridde nga yeewunye kika ky'omukazi Joseline gwalina okulaba nti abadde asirikidde ebyama bingi nga tamubuulira tamunyega era nga essaawa ya leero lwategedde n'okutegeera nti Mandera amanyiganye nani amanyiganye ne Joseline era Mandera amanyiganye ne William bino byonna bibadde mu wiki eno mubaddemu Dagalasi okubeera nti ayatulira Joseline nti mu butuufu sigenda kukebeza mwana musaayi alagira ddala nti eby'omusaayi gwa Chris abivuddeko tagenda kubeera ng'akola ki ng'amukebeza gwe njagala bwagazi ogende mu comment section ongambe nti nedda mu butuufu nze kano kampisizza bubi nnyo ate ongambe nti kano ko kampisizza bulungi kakati era nga mu wiki y'emu mubaddemu okubeera nti ate mwana muwala nnina akoze ki azuuliddwa nti yandiba nga si mwana wa mumaka gaba fifi okusinziira ku bigambo Judy byakoze ki byamwogeredde oba byamugambye ate era mu wiiki y'emu ne tubeeramu ne mwana muwala Tendo okubeera nti yaleeteddwa mu maka ga Joseline abeere ng'akola essaawa ya leero afuukidde Joseline ensonga afuukidde Joseline ekyambika bino byonna tugenda kuba tubikubaganyako mpola mpola ate era nga mu wiiki y'emu mwe mubadde Hani mwana muwala Priscilla okubeera ng'akomawo ewa jjajjaawe ng'amulaga nti munange neegomba okulaba taata era njagala obeere ng'okola ki nga omunnoonyeza kuba natera okuleeta omusajja wange bingi ebibadde mu wiiki mu butuufu gye tukubya amabega ng'abamu bakaayanye abamu banyize ku nsonga yaani ku nsonga ya Dagalasi okubeera nti yayatulira Joseline nti tagenda kubanga agenda mu maaso n'okukebeza omwana omusaayi abamu ne bakubagana empawa ne bagamba nti nedda Dagalasi ako abala kabadi alabika nga ayasirisiza busirisa Joseline ate era nga mu wiiki y'emu mubaddemu mwana muwala Dina okubeera nti ayatuliddani ayatulidde Samali nti olubuto olwalina lwa William ekintu nekyo ekyakuba Samali ewala era tekyamuleka kyekimu nakugambye tetugenda genda nga tutunulira episode ku episode wabula tugenda kuba tukubaganyamu ku birowoozo mbuulireko okusinziira wiiki bw'ekuyisiza wiiki eno ekuyisiza etya wiiki eno kiki ekisinza okukunyiiza okusinziira nga bwebazze balaga episodes kiki kyogamba nti bannange nze mu episode eno mu butuufu wano Dagalasi yansanyusa wano Dagalasi teyansanyusa wano Joseline yansanyusa wano Joseline teyansanyusa wano William kakamba osobola okugenda mu komenti nobeera nga gwe ku lulwo oteekamu ky'owulira nti mu butuufu wiiki eno tekikuyisiza ki tekikuyisiza bulungi wamu n'okuteekamu ekisinza okubeera nga kikusanyusa jjukira nti ateera ne Silver naye yagenze ewaani wamukyala Ssekidde naye bye yayogedde ebyaba bingi natukala okumulangira nga bw'atayina kasaanikira ku mimwa agenda ayogera agenda tasirikira kigambo n'ekimu kwegamba njagala tubeere nga tukubaganyako ebirowoozo nze nno ebintu ebisinze okunsanyusa mu wiiki eno kwe kubeera nga mwana muwala Dina ayatulidde Samali ekituufu nti mu butuufu ndi lubuto lwa William n'atamukweka nga bwazza amukweka emabega ate era n'ekirala ekisinze nze ku lwange okunsanyusa ye mwana muwala ani ye mwana muwala Tendo aze mu maka ga Joseline kuba Joseline abadde mu butuufu ayina amaanyi Joseline abadde yeewagala naye nze mu kulaba kwange ndaba nga Tendo yazze mu maka gano ng'omununuzi era ayinza okufundikira nga akakanyiza Joseline
bamanyi bagamba nti akamegga enjovu tekaba kanene, osobola okulemererwa, ekinene kisobola okugirema okugimegga, naye ensanafu obusanafu esobola okuluma enjovu, enjovu n'ebulwako emirembe okukkakkana ng'eri ku ttaka. Era ky'ovola abagamba nti akamegga enjovu kaba katono ddala. Ky'ovola aba nti nkugamba nti nze nsuubira nti Ttendo ayinza okumegga Joseline ng'olaba alemeddwa abanene abakyala bangi abavuganyizza, ababadde baagala William, ababadde beegwanyiza Douglas, abeegomba amaka ga William ga Douglas, naye nga tebatuuse kubeera nti bakola ki, bagatuukamu. Naye essaawa ya leero ebintu bibiri binsanyusizza nnyo. Ekyasamali okumanya nti Dina ali lubuto lwa William n'ekya mwana muwala Ttendo okuyingira amaka ga Douglas, mu butufu nze ku lwange byebisinze okunsanyusa. Ate era ebisinze okunyiiza kwe kubeera nti Douglas yeekuba okukebera omwana omusaayi weewaawo nga Douglas ayinza okuba ali ku kabadi. N'ekimu kyakubiri, Douglas okuva eri n'abuulira bubuulizi Joseline nti munanga abafamire yange baakwata omwana ne bagenda bamukebeza, naye bagamba nti si wange. Joseline naye bakugamba nawulira obusungu awantu awo, ne ngamba Douglas lwaki tamaze kebeza mwana, n'alyoka ayatulira Joseline ng'ekintu kimaze okwabika. Awo tewampisiza ddala bulungi mu wiiki yonna. Ate era mu ngeri y'emu ewaani ewa Mandela we yagobera William, bannange nawulira essanyu kuba nali neebuuza ani anansitulira William mu maka ga Douglas, nga ndaba okujooga kususe, nga ndaba omusajja bamulinnyeeko nnyo, naye Mukama n'agenda aleeta kafulu. Mandela n'abeera ng'akola ki, ng'amutwala zonna. Kale ebyo bye bimu nze ku bisinze okubeera ng'ate binsanyusa wamu n'okubeera nga binyigiza. Kiki kyoyizeemu? Njagala n'okwebuuza kintu ki kyoyinza okuba nga mu wiiki eno mu episoodi zonna ezifulumiziddwa gwe mukwano gwange ali eyo, kyoyinza okuŋŋamba nti mu butuufu nze kino kyenjizeemu era bwe kiti ne bwe kiti nze n'okulwange. Ekyamazima ekintu kye njize mu episoodi zonna ezifulumiziddwa wiiki eno, njizeemu ebintu nga bisatu. Ekisookera ddala nga nkiyigidde ku Nina, nti mu butuufu Nina abadde yeetaba mu nsonga z'okwabya olumbe, naye nga tamanyi nti singa ddala olumbe lutuuka ne lwabizibwa naye asobola okufuluma. Nti ekintu kyonna osookanga kukirowoozaako nti bwe mba nkikola kigenda kunviiramu kirungi oba kigenda kunviira mu kibi. N'ekyokubiri, omukwano omungi nti gusobola okutuusa ku buzibu. Nti bw'oba togeze mukwano mungi gusobola okukutuusa ku buzibu, nga bw'olaba Sam bw'abadde atuuse ku ekisidenti abeere nga yeesuula mu mmotoka. N'ekyokusatu nti mu butuufu omuntu osaana okukkakkana n'okuba ow'amazima eri omwagalwawo. Nti bino byonna ebigenze bibaawo essaawa ya leero ku Joseline bize olw'okuba amazima mage si malambulukufu. Essaawa ya leero ayolekedde okuba nti obufumbo bwa Douglas buyinza okumulema, naye nga lwaki, lwa butaba na mazima. Nawe njagala ombuulire kiki kyoyize mu episoodi eza wiiki nga bwe zibadde zitambula. Njagala obeere ng'ogenda mu comment section obe ng'oteesa nange nga nno bwe tulindirira okusisinkana ate episoodi ezinaaba zizzeeko.